Weewaawo kiva ku ki okuzaala omwana nga yeezingiriddwamu olulera mu bulago? Omukyala ono yeddira mpologoma abuze ekibuuzo nti kiva ku ki okuzaala omwana nga yeetooloddwamu olulera mu bulago? Ekituntundu ekyo kijja mu bituntundu bibiri. Waliwo ekituntundu nga abaana babanja abazadde, abaana ntegeeza abalongo, watu abagamba nti embwa ewasambwa. Taata ajja n'abeera mu kika mw'ava nga abalongo baludde nga bababanja, ate nga ne maama gye yava okusobola okwegatta n'omusajja ono, era nga naye alina ebbanja ly'abaana abalongo mu kika. Obwo busibe bw'abaana. Abaana abalongo babeera babanja, era ako kabonero akalaga obunyiivu bw'abalongo nti temujja kubazaalayo nga ffe tuli ku ttale, temujja kubazaalayo, temujja kuba na baana nga ffe gye tuli tetuteredde. Oluliro olwo lusibibwamu omwana mu bugenderevu, era olulira luviira ddala mu biseera ng'omwana mu lubuto ya Katonda. Awo nno abaatusooka abaabanga ab'ekinnansi oba abanozi b'eddagala oba bamulerwa, ekyo nno baakisaliranga amagezi. Omukyala okwewala ebyo olina okugezaako okulabika nti weetegereza nnyo olubuto lwo. Bw'obeera lubuto, omukyala alina maaka gy'akola okuva ku kkundi okutuuka wansi ku kasolo, era nga okuva ku kkundi okutuuka wansi ku kasolo osobola okulabawo olulayini oluddugavu. Olwo nno olulayini kye kitundutundu okuva saayansi munda muli akulaga nti olulera lwandikola ebyobulabe. Obulambe bwateekebwako ku muntu singa omukyala abanga alina olubuto. Olulayini oluddugavu oba maaka eyo enzirugavu etegeeza ki? Maaka eyo yeekulaga nti olulera munda lwalikola ekyobulabe. Akati nno mulerwa oba abamu abagezigezi ku bantu abakulu abaatusooka, ekyo baakifunangako omuvumulo okwewala okuzaala omwana azingiriddwamu olulera. Akati kino nkuwa kikolo na ddagala. Okwewala ekyo, funa ekisanja, kyokka si ggwe wabula funa omuntu omukulu bw'oba n'olubuto nga weerabyeko maaka eyo. Funa omuntu omukulu akutwale mu bitooke weebake kyabugazi, akooze omuko gw'ekisanja. Sigambye kusala kisanja wabula ngambye okukooza omuko. Omuntu omukulu akooze omuko atandike okusala oluliro olwo. Gwe nannyini lubuto olina okuba nga weebase kyabugazi era nga mwebase mu kitundu kya bitooke. Akati ali mu kibuga ajja kugamba ate nze ebitooke nnaabijjawa? Nja kukugamba bwe nti ky'olina kye kikununula, nti osobola okusinziira mu kibuga n'okolerayo omukolo ogwo naye ng'olina omuntu omukulu mukazi munno. Kyokka ekyamakulu ekisinga wandirinnye n'ogenda mu kyalo ewali ebitooke, kubanga ensonga eyo yonna eggweera mu bitooke. Kubanga ekisanja kino bw'amala okukikozesa aba alina okukitwala n'akifugika ku kitooke, ono yennyini akikozesezza. Ne mu kibuga osobola okumalirayo ensonga naye ate oluusi yandigaana, kubanga ensuku zino n'ewaka oba mu kyalo wamala bingi, kubanga eriyo n'akabonero ak'okufugika. Ekisanja kino akifugika afukamira bulungi ku kitooke n'akiwummuzaawo, so tebasuula kisuule. Akati bakusazisa ekisanja kino n'akolera ddala ng'omuntu akutte akambe ng'asala
era asala emirundi egiwerera ddala nga 18 naye ng'akozesa kisanja kino. N'agamba mu mutima nti bwe lubalulira tulukutudde, ne bwe luba lubadde lwamwezingamu era lumuvaako. Ebintu nno bino mbaweera ddala ekikolo n'eddagala musobole okutambulanga n'okumanya. Saagala kubasomesa nga mbakomya mu kkubo, njagala okubasomesa nga mbaggusa. Ekituntundu eky'ekisanja kirwanyisa olulira luli, era ekisanja kirimu amaanyi. Ku nsonga eyo abamu nno bafuna obugirita, abamu ne bayambirwayo n'alukutula, naye obugirita tebutera kukola kyankomeredde, wabula ekisanja kyekikola ekyenkomeredde. Olulira lukola ekituntundu eky'emiguwa gy'abalongo, era singa ozaala omwana ayeezingiriddwamu olulira, bwe batamwanguyira olulira lumutta. Oba olina okuba nga ozaalisiddwa abasawo abakugu, bw'aba mulerwa aba alina okuba nga mukugu okusobola okutaggulula olulira luno, kubanga bw'agayaala omwana lumutta, kubanga ekirumuteesaamu kubeera kubonereza mmwe abazadde, naddala ekituntundu eky'abaana abalongo mu bika mwe muva nga bali bweru, temwakolawo nteekateeka ebajja bweru. Obwo bunyiivu buba bw'abaana balongo. Singa ozaala omwana nga azingiriddwamu olulira, kabonero akakulaga nti kola ku nsonga z'abaana, yita abaana abalongo, gya abaana abalongo ebweru. Bw'otakikola kyokka ate ono omwana amuzaalisiza n'alugjamu n'awona, n'otakikola n'otamanya nti waliwo by'olina okukola, ne weewussa n'ogenda mu maaso n'okkuza abaana bo, bye bizibu abantu abakulu bye basanga mu dda. Oluusi abaana be bonna ne bamuggwako n'asigala ng'akaaba gajjulujjulu, n'akaabira ensi ey'obwomu, nga ku baana be bonna abaana 6 alabako 1 oba 2, ng'abalala bonna bamugenzeeko. Obutasoma buluma akuze, obutamanya buluma akuze, obutatereeza lubaale buluma akuze. Bangi abazadde mu byalo eyo bakaaba amaziga agajjulujjulu agatali baggwa ku mitima, naye ng'obuzibu buva wano bwe yali ng'avubuka. Endwadde n'okubonaabona n'obwavu n'okusabiriza n'okufiirwa ng'abantu bo olutatadde, ebyo byonna biva wano ng'ovubuka. Weetegereza ensi ti omuntu aba yeetegereza ensi, naddala omuntu ng'afumbiddwa, waliwo okusoomoozebwa okujja nga kumutuukako, naye olw'okuba musomi buli kimu akiteeka mu ssaala ze. Kyokka essaala ne zitamuyamba, najja ayita mu kusoomoozebwa okw'ekika ekyowaggulu, n'ayimirizawo abaana be, n'agula ebibanja, n'akola ki, naye okumanya nti nalina ekingoba, omuntu akiraba emyaka gigenderedde, ate nga leebuleebu takyamusobola, takyadda mu kwedibonkolera mu lubaale nga oluusi yeekulidde. Kale nno mwegendereze ebirooto bye muloota bikulu. Ebirooto bye muloota birimu entumwa, okugambibwa okw'ekika ekyowaggulu, okutambula nga mwebuuze. Obubonero obusinga obungi mutambule nga mubwebuuze. Endira ezo ezizinga abaana mu bulago mwebuuze ate muteeke mu nkola, bw'omanya teeka mu nkola. Okuzaala omwana aliko olulira kabonero akakuwa entandikwa nga tomaze kwebuuza ku muntu yenna nti ntandikire ku ki. Okukuba kujja balongo bweru bajjewo emiguwa egiri mu ndaayo, oba mu nsonga zo, oba mu famire yo, oba mirimu gyo. Lulira olukulaga nti waliwo obusibe, naye ffe twabasiba. Bwe munaagaana tujja kutwala ezzadde lyammwe. Nti osobola okuzaala abaana ne bakula, naye okusalawo kw'emisambwa tekutera kumala gagwa butaka, waakiri bakituukiriza nga abaana bo baakula dda. Kansubire nti otegedde bulungi ensonga eno. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko mu Nnabuddu.